ebisere byonna gye musizira okubeera nga temugobera ku Fahad Pro UG ku mulinyo ogera okubeera nga tembabuuzaako abalabira awo ku ddungu wonna wonna mubanyoberera kubeera nga temugobera abalabira mu ggwanga Uganda kadata ka buseeremuko naye munaye ngezako okubeera nga videos nzisalasala mpolampola zibeere nga bw'oba oziraba tezikutwalira nnyo data mungi naye nga mubanyoberera kubeera nga temugobera abalabira mu America, Canada, Europe yonna yonna ate nammwe sibeerabiddemu balinyoberera kubeera nga temugobera kugamba sirina nsi gye sitayinaamu ba followers buli nsi tulinayo ba followers tulinayo emirandira egy'enjawulo so ekyondo ky'amaanyi era nga wenjogera tulina emitwalo 3 egy'aba subscribers very soon tujja kubeera nga tukoona emitwalo 5 ndowooza guno gwennyini omwezi ate oba oliawo mu bbanga etali lyawala tujja kubeera nga tuweza emitwalo 10 ate n'abantu abalala okusingako awo mubanyoberera kubeera nga mugoberera nga video as usual itandika na likinga sharingirako abalala tena kubeera nga subscribinga era si nkutegeeza nti subscribe notification bell gikooneka ejja kubeera nga kwalatinga luwona abandese update yonna yonna ojja kubeera nga ofuna notification yawo nti kakati waliwo ate ekipya omukulu kyasobodde okubeera nga ate atuyigirayo njagala mbeere ate mbatolola mu katambi ke nkuletedde essaawa eno era nga ensonga za Bebe Cool big size munene wakabi muna yabadde ku kisaawe wali Nakivubo n'abaako abantu abamu basinkana nali manyi Bebe Cool amanyikiddwa ensi yonna yonna abantu bamumanyi era nga ye bwabadde ajjanga akyogera nti ye wakabi nnyo era n'abagoberezi be bazzenga bakyogera musajja w'amaanyi nnyo naye munaye kyatuweddeko bwe yatuuse wali Nakivubo nga waliwo ate abantu abatamumanyi nga bwogenda okubeera nga obiraba mu katambi awo era naye Bebe Cool yeewunyiza nnyo naga ebbanga lyomaze oba lyemaze mu Uganda naawe lyomaze mu Uganda obeera otya nga tomanyi Bebe Cool big size bawazuwena omukozi wa keeki so ogenda kubeera nga tekutirawo ka video ako comment section nabagambe beera open nawe ineddemu okubeera nga osulawo awo kyowulira kyoyagala commentinga likinga ate bwe naba kugiddeko Bebe Cool nina obutambi obunyuma era still mu ka video kano kenyini kamere nga tekutirawo video zino ate oluvannyuma kubona amawulire amalala mangi nnyo temuvaawo ugamba otya eba lekola jambo sokota bile ku bantu wa jambo mambo neko bagamba soko bagulire na mbolo ndwali soko je ali mulaba oli musilamu baka kofira siya usaka amanya bwo kwita amanya akitati kidukira kona we musajja amanya akitwa kimbugwe haluna ukola mulimu kiwano laba kirina naye nga nambolo gira butya yakoleddwa bulungi oli muwagizi wa mupiira abantu bagambeyo twagala bajje ku Lwokutaano era bagaliza olunaku olw'omupiira ogwo baawo bulungi kujja kwogera omupiira gwaffe Uganda Cranes naye nga nze ontegedde zitonna ntegeere olabye bwebyo wakani oyagala kuntegeera nti embeera topudogo amputa topudogo big size oli omusale gayita big size Bebe Cool yonowa ate tomumanyi obeerawo obeera kirinya kakati mwami Museveni ye buli watuuka okwogera eri eggwanga era ffe ekyamututuusiza okumuzira yeefuula wanu omusomesa ekyokubiri yeefuula malayika azze okunenya abalala bonna ebizibu byonna byonna ebiri mu ggwanga abinenyeza balala so nga ate ye chief executive alina n'obuyinza obugamba nti gundi oyo waali awo takola bulungi kamugjewo nteekewo ono ekifo ky'okuwa accountability atandika kwefuula philosopher atandika kwefuula nga mutunulizi oluusi n'agamba n'ogamba nti bannayuganda ambasaasira kamba n'obuuza nti omukulembeze agamba ki era ffe abamu kyova olaba twamulabuukirira ne tugamba nti tewakyali kitutwala ku mukolo ogwo kubanga mu butuufu naye tagukola mu butuufu bwagwo kati okugeza Presidenti yali badde tasobola kumala kwogera nga tabuulidde bannansi lwaki dola epaaluuse ku siringi sente y'abantu eweddemu amaanyi kyokka yo omufunyi w'omusaala talina musaala gweyongedde. Presidenti yali badde ateekwa buteekwa okwogera ku bbula ly'emirimu eri abavubuka abaffe n'amagezi ki agali mu kusalwa.
President yali badde ateekwa buteekwa okwogera ku bbanja eddene Uganda lyebangibwa trillioni 9.4 eggwanga balitwala ab'amabanja saawa yonna eggwanga baliteeka ku nnyondo naye ekyo natakyogerako ng'alinga atakiraba. President yali badde ateekebwa buteekwa okusooka okwetonda nti yabuulira bannayuganda nti 2.1 amafuta agaliba wano nga tusunda nga tutunda kakati tuli wano bye twalyanga amabanja nga tugamba mutuwe tunasasula n'ez'amafuta takyalina kati kyabuulira bannayuganda ku nsonga eyo. President yali badde ayogera bitongole bya gavumenti bigenda kuyimirirawo bitya nga we byaleeta wano ssente twabiwa ntono mu budget okusinga ze byasaba kati nga police nti nolaba nti ne ssente ozigula obuguzi uniform z'abasirikale tetwazifuna nolaba nga prison nti tulina budget ng'egamba nti omulundi guno omwaka guno tetugenda kusobola wadde ogula bulangiti egi emu okwebakako omusibe kati ng'obuuza nti abasibe tugenda basuzaawa nga bagamba nti buli we twalisibidde omusibe omu ffe tulinawo bana kwegamba abantu basuula bayimiridde mu makomera ebyo byonna tabyogerako. Embeera y'abakozi ba gavumenti tajyogerako, embeera y'abanansi tajyogerako, wabula yeteeka bwetesi mu butaala n'atandika okunyumya emboozi etaliyo. Bannange mmwe mutuleke tuleete omuceere gw'e Tanzania. Kyatamanyi nti Abatanzania omuceere tebagulima bo bagujja mu nsi ziri ezigukola layisi ne baguteeka mu bukutiya obuliko made in Tanzania ne bajja wano ne bafradinga akatale ate ffe wano ayagala asolooza omusolo ku muceere oguva eri Pakistan ekifo ekyo tuleka naffe tuguleete butereevu wano nga tugujja eri guli ogweri bagusaako omusolo nagamba mbu ogw'e Tanzania gujje so nga n'ab'e Tanzania tebatuwa gwabwe. Ebintu byonna ebyo ebigenda mu maaso President yabyebalamye. President najja wano n'ayogera ku kyenguzi naye ng'olaba nti nno takyogerako n'obumalirivu wabula kati akyogerako ng'egimu ku mirimu gy'atera okukola kwegamba nti yogera ku kintu naye nga tolina kyokolawo. Mwe Fiki Gaza mugenzi omulaba nga yakkakkana ono Fiki Gaza nawe Fiki Gaza agenza okuyingira music industry nga yakkakkana kati gogenda obuuzeko Fiki Gaza bumuuzeko kamiliyoni mu biseera banoonyeza kamiliyoni akalulu kamiliyoni yatambulanga naani ku galiyani tobaye mu geto 5 nga weesudiya ono Gaza mulala muko ebyaddala nze nkubuulira kubanga mumanyi ffe tubadde nga buddogo nga tuli bwe batuli bato nga ne Bafiki Gaza be bakulu baffe batusingako ku bukulu naye ng'era buli wamu bamukaaba muli geto yonna. Fiki Gaza yagamba yose omuwangula leero n'omuwangula n'olunaku olwokubiri ne ku lunaku olwokusatu oyinza okukaaba ebyaddala buuzaako kamiliyoni mubuuzeeko bapalaso Mayanja family 5 teri muntu abadde ne kamiliyoni mwangu nga omanyi obuzibu bwa kamiliyoni bwe buzibu bwa Fiki Gaza nga omanyi obuzibu bwa kamiliyoni muzibu nnyo nate Fiki Gaza muzibu buuzaako kamiliyoni buuzaako bapalaso 5 Fiki Gaza mumusanze yakakkanya mu abamulumbagana 5 yagamba ffe tuli be Gaza faza ne bapasita tubadaza yagamba otamulumbagana takulumbagana bumusanze Fiki Gaza yakkakkana ne Fiki Gaza agenda omubuuzeeko mu biseera waye bya kamiliyoni ng'anoonya akalulu nga ne oba omulinnya bulinnya ku ngato okakasa yaani ayina abaniga 5 bamutegeera site si basente bamubeerako lwa sente abo bamanyi wawe bafunira kyano kyabagambirawo kye bakolerawo bategeera Fiki Gaza 5 ebyaddala. Fiki Gaza si wa wano Fiki Gaza wansi ndala asooka okukola ekyamu leero n'ayitamu ekiro nogeno mununya nga tomulabako nkibagamba nnyo naye oba lwaki temwebuse emitwe gyammwe. Fiki Gaza si wamu enensi Fiki Gaza mulalamuko si wamu enensi yammwe just ye mugenyi essaawa n'osookera ku makya nga tomulabawo nga yayiseemu dda mubiri ngende kumpola 5 wange tomwepikira ono omwana si wa wano tomwepikiranga weri eri ebombe Fiki Gaza ava bombe niwagamba sawa zino ekiro kyaleero alinnye oleme kuddayo mulabako era ayinza okugirinya embati n'otamulabako. He come from Bombay essaawa naabeera asobola okuddayo ebombe gye yava.
nebuzibanga sivumye ku bino ebisirusiru bina Uganda mba nsijja kutereera olunaku teruziba bana abasiri wala wano boolabira ddala Katonda wange obaani yaloga Uganda n'owulira abasajja nga kambadde ekkooti ne kavaayo nga pulezidenti mbwava kwogera mbw ayogedde bulungi nnyo ayogedde ku ngozi era agisimbyeko essira n'okatunuulira buba bwambadde suuti nga kayina n'omutwe munene obulala nga bulina n'oluwalaata nga butegeerera ddala naye nga bwesiriwaza gundi mmwe luno si luyimba nti lwafuuka luyimba nti buli lwanajja okwogera nguzi piiza nti bintuntu ebyo bwe bityo muli ku kimu ekintu ekisooka kyokka ekikulembedde byonna emyaka 4 kimala bumazi mu nsi ey'abalabufu erimu abategeera kino kindaga lwatu nti wana Uganda abategeera basigala batono be bano abaagala enkyukakyuka ne buno obusirusiru obuvaayo ayogedde bulungi nnyo olwaleero waliwo n'obukyala bambi bu minisita ayogedde bulungi nnyo olwaleero ku nguzi asimbye nnyo essira ku nguzi gundi maama mwe basajja mmwe temuddamu tusiriwalirako oli ayimba luyimba lwe akimanyi tebiriggwa teri kigenda kukyuka wabula avuga kintu ki naye mbagambye omusango ogukyasinze okuba ogw'amaanyi emyaka 4 eyo ensi ekyalimu abategeera emyaka 4 ng'okyawulirirayo n'abawolereza omuntu afuze emyaka 4 nga mukaaba bizibu ne musuubirawo nti era tumwongere ajja kuddamu ajja kutereeza emyaka 4 nfe abategeera emyaka 4 siri mwabo wulira ate kano kampuuga kakozi kavuddeyo ku BBS bakabuuza sebo olina pulaani ey'okutugulawo ekibiina oba okwesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga ne naawe musajja gw'oli musiru walibuuzizza omusajja oli mwetegefu okwesimbawo ku bwa chairman LC1 ewammwe gy'ova ku bwa LC1 oyo takyetaaga na kubuuza bibuuzo ebyo nammwe muleke kutusiriwalirako gundi mmwe tutegeera nako ne kaddamu byonna mbisobola fuuga mugenda mu kusaba ne Katikkiro gwe tubanja kabaka waffe naawe faaza anaabaayo n'osabira omukolo ogwo ojja kuba musiru twabayita wano mu kusabira abantu abaafa ku kitebe mwagaana ne mwebuzaabuza kati mugenda kusabira omubbi ababbi 2 bajja mpuuga akulembeddemu Katikkiro bagenda kusaba basabira mpuuga abo bonna be bamu temutumanyiira nammwe ogeza n'obasabira ne mubaayo mu kusaba wabula abazze mu kusaba mubanje Katikkiro kabaka mumusekkazitaawo mukisa guzza ab'e Masaka mumugambe ssebo tetwagala bya ssaala tusabire kabaka waffe ate Katikkiro kazze atubuulire gyali